David Kaboni Kantari Wesemero. It's been a long, long time. Nothing I would taste and I will back up, baby. Long, long time. While I'm quarantine, it's been a long, long time. Nothing I would taste and I will back up, baby. Obuzima mukopye kwoli omwami mulabye azimira mu mukyala. Museveni, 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 Museveni. Waliwo omusiru omuniga gwe nsanze wali. Bulwanga Museveni ng'evaako. Omuyaye musanze wali. Ng'akola ki? Ayogera kigambo akyogeredde essaawa ezi. Museveni, Museveni, Museveni. Owa, biba kukyogera ekigambo ekyo. Batugamba bw'oyogera ennyo ku muntu alwala kasikonda. Faro yafune kasikonda. Nga mulamu nnyo. Talwa. Esa olulimi. Wali ovumyeko omuntu ng'akuddamu eki ne bannakose naawe obadda gwayogera ku eno microphone omutwe gwo gwa kisiraani. Owunyankamu. Oyasamira kamira muli amaaso tomanyira nze. Owunyankamu. Kiraba ebirevu. Mwena ate mwesirwaza mmwe temulina magezi mbu temulya nnyama. Owunyankamu. Owulira obusungu bukuluma akufuma ekigambo kimu. Oli musiru oli ayasama yasama. Owunyankamu. Nja kukuba. Ng'akuddamu ekigambo eki. Bane maama mwebale ku. Bannange. Mpulira naye ekintu kye njagala okukola wano microphone eno. Omugagga wa wano aluwa? Kuba ffenna byonna babiridde bamubuza. Amawanga amangi gyebona gye mulaga teri muntu akyasize kwegaana nga Muganda. Kati olaba nannyini wano yennyini osobola omusanga babiri ne yeegaana ekifo. Ne yeega, Nannyini kifo kiruli kyali. N'omusaano ng'asaba gwe nannyini kifo. Wano wabafaaza. Ne bamusanga nga abadde bamukwatidde mu bubbi. Nga bakuba. Nga bakuba. Bamukuba omusanga aludde ku ttaka n'atandika. Owange. Ssekibondo. Wangi. Ate kiki? Mbu nabbye. Bakuwayiriza. Leka batwale bakube batte. Si mazima. Ngambire maama abaana leetera kabuuti ku poliisi. Alemerako tava ku mulamwa. Naye ate mulimu amawanga nga boogera mazima. Amawanga g'Abatooro. G'Abatooro. Omutooro ayogera mazima. Mazima. Ne bw'oba omukutteko obukwasi n'omugamba gundi wabbye. Akulongojje. Owange. Okimanyi nti wabbye? Andi bw'ojja omutima gwangiza ngenda wala. Nengaana nentambula nengendawo. Noppa. Nenkwatako omutima ne gungamba kitwale nenkitwala. Wabbidde ddala. Bantwale ku poliisi sirina gyakulaga nnyo. Tugende ku poliisi. Ne batwala. Oyo Mutooro. Mutooro. Kati bali ate abaniga bo. Bo bali ku creative. Omukuba oluyolu. Omuniga. Kitwale ndi musirikale. N'akuwa n'ebitali bibyo by'atabbye. Kitwale ndi musirikale. Gwe Kabaya. Wangi. Mubba bo wano. Nze. Wegaana. Nze. Ozzi bakubyeko ki? Mubba amasimu, amasimu ga. Gwe. Kiki? Essimu za. Essimu zabadde bbiri. Tugende nkuwemu nnya. Omuniga omumanyi. Akuweereza atabbye. N'ezatabbye era zikuweerawo. Nabikuwa ate kiyinza nsa ku baniga ku nsi ya Mukama. Abaniga. Ne bw'ojjanga omuzalawa. Ng'omuzalawa. Akkiriza mangu. Ne bw'aba atambula mu kkubo ate baawukana. Baawukana. Abaniga b'e Katwe. Si be baniga b'e Nateete. Omuniga w'e Katwe abaamu n'empisa tewatambula. Baba bagendako oluusi ebweru nga balonda ebibiri nti atambulira omugo abeera nga train. Mpola. Naye kati abaniga b'eno. Bwayise Kawempe. Abo omusanga kukuba nga naye teyeemanyi, oyinza omubuuza TV eno. Kati ojja oli munnamawulire wa Nice TV, ojja omubuuza. Abasebo ne banya batulengera, asaze Kabaya. Jabale sebo Kabaya. Oli otya? Ogamba nze? Engamba gwe taata. Oli bulungi? Nnyo n'okusinga jjo. Oli ku puroguramu ekyasinze ku TV esinga gye bayise Nice TV. Okimanyi? Nice, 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 nice. Ako kamuba mu mutwe. Okimanyi Nice TV? Okimanyi? Yeeyo, sijjoweerako. Oli live. Kati embeera lwogirabye otya? Kati olaba nti omusajja yateeka wano amataala. Atwogera ku Nice TV ku show ya DJ Kats. Era gye tuliko yate amataala tegaliiwo. Yogera bulungi ssebo, abakulaba bakutegeere. Batundawo ne capati wano. Tewali, otwali kikomando ssebo. Kiki? Ng'omagamaga. Waliwo poliisi. Tewali, biki byalaali, oli mubbi. Igwe. Ntwala butwazi. Toli mubbi. Aninze. Nabano babbi. Abaliwa. Abagagga abatudde wano. Waliwo omugagga atali mubbi. Omugagga amu mubbi. Kati oba mbadde kuva ku gwobote. Oli live ku TV, amu ajja kusiba. Agenda kunsiba. Kati okimanyi abasiba abantu ne basiba tebalina njawulo. Bonna baaki? Bonna abasibe. Kanaawe. Kabaya. Anti labayo. Omusirikale abeera mu uniform n'omusiba mu uniform. Bonna baaki? Tulina njawulo, bonna abasibe. Kakati kale tumira ku bewuwo, olina abewuwo batumireko. Njagala kutumira ku Martin, ku Martin Road awo. Oyo omuyaye yali mubbi. Ani? Martin. Martin yabba sukaali mbuugi gwe omuvangako. Era kigwe godigodi. Kyekimu twasudde abayimbi. Abayimbi mu ggwanga omuyimbi kyakozesa ku stage. Naye kantumireko ku mwami oyo gye baliko taata. Aliwo. Oba kumugamba. Sansanga biga muko tebikwata. Manyi manyi ne gwanga sigambo. Naffe tuli bantu. Tuli bantu. Oba gavumenti baabo. Si ku gavumenti tuli banyi bantu batukoye. Kiki? Lwaki ba DJ tebakuwa komedi waffe mu ndongo? Abantu ne bazina. Obadda kyoliko. Kyendiko. Kati si by the way. Lwaki mukuwa Tujja kushoza mmwe. Etunde abantu ne banywa lwaki mukuwa joko mu ndongo abantu ne bazina amazina. Ne bazina amazina. Olina amagezi. Ezo ndani. Ogenze okula. Nze ndi wise. 2022 masa masa. Nkula. Wakuze. Ate naye wakula. Mpe. Wakula naawe. Emuganda olina omutwe olinga gwe wagolodde. Webale kupa paasi. Nakuwadde limu n'akakindo wakati. Bali mmanyi bwe tunaasala onaawanvuwa omwaka guno naye era okyalemedde wansi. Kati n'okujjukiza abakyala mwenna abalonyo nti ba heart breaker twayingidde 2023. Oba mwagala oba temwagala tugenda gimenya kulwa tugenda kugiwokola buwogozi. Naye omwaka guno gugutandikidde mu mpya abakazi. Bannange empizimuka. Okimanyi kali akaana ka Purity Nicole bakakubye embooko ziringa za Yesu. Abakazi mukuba bannange. Naye nga ki ekibapanga? Ekikubya munno. Why? How on earth? Simply mulamu. Simply nti wange yafa tumuzika. Kiddemu nti mufu kkuba oluyi. Mufu. Mulamu. Kiri kitiibwa ng'ola Sheikh Haji. Nabeta Archbishop Cyprian. Kitiibwa bakiwa buli ajja. Ekitiibwa bakiwa buli ajja. Yagambye buli mukati kyagenda ku layini. Bakubuuza ebibuuzo tekyali gya kusembera busembezi ffa nga emwajjanga. Omanyi luli mwava abantu kati munaku enkulu. Bagenda nga byalo. Badda mu byalo bavaayo bato. Nga bagyerabira. Kati father kizibu okubuuza omuntu amala amasomo. Okuba oba muntu mukulu. Tusembere. Gwe faaza. Gwe faaza nfafe tusembera. Gwe faaza. Nawe gwasembera. Ati gwe faaza. Kati father asooka kulangirira. Alangirire. Abato tudde mu layini y'abato n'abakulu mu y'abakulu. Dda mu y'abato. Kati sembeza abakulu ino. Nze njagala tandika n'abato. Basembeza abakulu. Siri wala. Bakatuli kitangwe. Tebadduka mu church, janga wewumbese. Kale kanewumbeke. Bakatuli kitangwe. Omukama mulungi. Akaseera konna ne zembeera ze weewaawo. Amannya go? Yosefu. Eddala? Matiya. Matiya Yosefu. Ye faaza. Wamala amasomo? Gonna faaza. Gali ameka? Gali 7 faaza. Erisooka? Batisimu. Eryokubiri? Konfirmansiyo. Eryokusatu? Ukaristiya. Eryokuna? Penetensiya. Eryokutaano? Sibwa kw'abalwadde. Eryomukaaga? Olodiini. Eryomusanvu? Matrimonio. Ukaristiya kye ki? Wanyifa, Ukaristiya kye ki? Ukaristiya. The sacrament. Eribadde ki? Ukaristiya. The sacrament. Mwe tufunira Yesu mu kifaananyi eky'omugaati n'eddiini. Ekisembayo. Yakkalyozaala. Ekisembayo. Ye faaza. Batisimu kye ki? Batisimu. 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 The sacrament. Batisimu. The sacrament. Lyerikola ki? Oba oluzungu luva omuntu ng'atamidde, how are you? You okay? Obviously. Oli bulungi? Nteredde. I'm okay. You okay? Very fine. Bakuyita ani? Simultaneously. Bakuyita ani? Saint Joseph. Saint Joseph. Yes. Oli mukatuliki? Awedde emirimu. Osabira wa? Osomera wa? Sikyasoma, nakula. Osembera? Nze sisembera. Ntuuka butuusi nti oba oli awo nga nzikuse. Kale yimirira wamu. Nteredde. Totambula. Ntereddemu. Ereme Maria ogimanyi? Ngimanyi. Ayi Kitaffe ali mu ggulu. Nayo ngimanyi. Soma Kitaffe ali mu ggulu. Kitaffe ali mu ggulu. Mere Maria otutenema bisimira. Amen. Toli mukatuliki? Nga lwaki siri mukatuliki? Togenda sembera, tomala masomo. Nga lwaki sisembera? Omanyi w'oli? Manyiwo. Oli wa? Ndi wano. Ewa? Wano. Okimanyi oli mukyaki? Ndi mukyaki. Mbadde manyi ndi ku mudaala gw'embizzi. Ntemerayo kilo 2. Toli mukyaki, toli ku mudaala ssebo, oli mukyaki. Kiri ku mudaala. Asha abantu mukime, tubakime. Ng'ofaanana abatemi baayo. Ntemera kilo 2 naawe. Genda wabweru ojja zifuna. Asha sono tumugyewo, genda. Eno wabweru gye wali. Gyeri. Kati wabweru ya mmeka? Genda obuuze. Kale kangende wabweru mbuuze. Kati gwe toolye. Mbadde nsaba oleke banno basembere. Kale. Okakasa toolye. Mukatuliki tugende. Yogera amazima mukatuliki. Okakasa tolyeko yadde akafu. Sigenda kulya. Kale faaza. Okakasa. Leka banno basembere. Kale. Bakatuliki ddaddako. Kikibirya bulungi. Tereza okugulu kuno, oli mulema? Ntereddemu. Bakuyita? Bakuyita ani? Martin. Martin. Ye faaza. Oli mukatuliki? Awedde emirimu. Wamala amasomo? Gonna. Osomera kusomesa ki? Wali wansi. Bakiyita ani? Anti kipya. Tekirina linnya? Tekirina linnya? Kikaza nti. Awo wansi awo. Oli mukatuliki? Nnyo. Wamala amasomo? Gonna. Gali ameka? Gali 10. Gali 20. Ekyoku gali ameka? Gali 30. Wamalako ameka? Gonna nagamala. Mpaaka 3 agasooka. Waliwo erya kalidinaali, erya sapule n'eriryo. Eryange lyeriwa? Eryange lyeriwa? Eryo ly'olina. Oli father? Oli father? Ndi father. Baana 9. Ndi father abaana 9. Kale togenda sembera. Nga lwaki kise? Toli mukatuliki. Nga lwaki kiri mukatuliki? Wamala ogenda twamala masomo. Gonna gosome mafu. Kati lwaki onkaya? Si byampaka. Byampaka, byampaka. Togenda kupaka gati. Byampaka. Byampaka. Togenda kapo. Sigenda kakuwa. Okakata. Okakata. Oyagala kaba yakakuba Yesu. Yakatwala byampaka toganye n'emirembe. Naye tokuba kwanza leeta. Kankuwe noleka. Ne vinnyo ndya. Leka nti nkuwe. Leeta. Stupid. Naye faaza olina emipiira. Giringa gya mpuulu. Ne muganda wange otambula otya? Mwana mwebale kujja mwenna abagenyi baffe ab'ekitiibwa. Kale nze ebigambo byange si byamaanyi nnyo naye onodde mwana wa mbwa. Mpola mpola. Gwandeze. Onodde mwana nzijukira olunaku lumwana onodde mwana alina emaali. Mpola mpola mukulu. Ize ize. Yamaanyi. Kale mwana kaddemu kano kalinamu ekintu mwana kale. Mwana kamaanyi wali wonna ali ku kigambo wali mwana. Tuli ku mukolo, tuli ku mukolo. Ate katulabe tuli ku lumbe. Toyasama naawe. Ekisinga okunyiiza mwana kano kadde waliwo ekintu kyekakola mwana ekyansikula omutima. Mwana kamanyi n'okukwata katima. Okukwata katima kibi. Oswasa omugole. Kati ate olwo ndi katima nga kapama ne ku masuka. Happy to receive you, welcome. Akayimba ne kawooma. Kuba mugoma. Lukala musipiri. Batandika ne melody. Yeah. Wow. Wow. Natandika okuyimba. It is a great, great pleasure joy and excitement. Yeah. Kati atuwa ku byalo byewaabwe eri bye boogera. Kuba kuba mugoma, kuba mugoma, kuba mugoma. Visitors from Mushukulumanya. You are welcome. Visitors from Lubuluwanayamba. You are welcome.